akataliko mfuka ngabade ku chalo chikaula mulugazi central division moko ya Erickson wasanze muchalo esapinda na nyanzi ngalino msajja omulala muloji tikuzie musikuze nange nemfa yo kula wati ashola kula yeniki nemu ya musikuze yeniki nemu achikolera dala polisi bade simi mutoka yayo kumambali ge kuba ngabasikali bagenda masi nokolichi kokoto kuba bya batikomya batoze kwe kulabo mwala jaduka ngakala omutazi kubaya galo kumukuba ona nyinyide polisi nga baba mulese muloji nga obefuka nomusajja omulala polisi neduko kugenda jokola bi polisi naduka kwe kuleke ngwezi mabega ngebinadirira bana munyumiza binyumize muko yategeze bene ibadde onengeri jakwatide muchale muloji wenzise nenda bo mukazi nengisa nenda bo mukazi bala ngomukazi nane kanga agami nti ndo bakwanagana ngomuchala lino mwana libakiziganya nga bwajja okufumani nambangisizo muzigo mwabaddabira nga yakola gwakuvuga motoka joka baddaludde nga mugamba nti omuchala wali nomusajja akazi wakirira musiguze wabadda pia naye mazina emyaka ebimu ekitundu omena mwana omwana akona musanga moko ya gamenti ya sawa bakesi abamuyambi olwalero ebalabye omukyala ngaali muloji nekwe kwangu okugenda yo nti kuba omukazi aleeta musuubira kubawo leero nankwata omusipi nagamba nja kukuba nankwata nasooka nkuba olukikonda nakuba noluyi sebawuwandakaja abakubira jambo abawulize abantu ababadde obakubaganya empawa abalala banenya omukazi ogenda muloji olwa chipsi zabadde akute mu kaveera akaddugavu ono tasose kwogera kigambo kyonna oluvannyuma ninyeza bba okumuswaza ate nga bayawukana mu desemba omwaka ogwedde twayawukana naye desemba nga 26 mpaka nakati nze nekolerera era omusajja agenda okunkwana nga noyanjagala kyoko omusajja amulumiriza n'obubaka obadde ku ssimu yamusindikira nga 12 omwezi guno ng'amwetondera omusajja gwe yagamba nti yali amulabirira yali ansobya nga nenyiza nemusoka nemutulira yatumizi nasindika meseji ku ssimu nangamba mukwana osonyiwa naye sigenda ono yabadde ntusemayi andabirira netonyiga nsonyiwa sigenda kuddamu nemusonyiwa bano olubaya bagenze ku poliisi mukoya yagulira omusango okumukuba mukaza kivumbi yakusakidde gulieno kulwabukedde TV.